When don't go chitty booby. Wally. Government to sare to tell to call it. When don't go chitty booby. Mana. Mundongo chiri bubi. Tu sabe tute tu pole. Mundongo chiri bubi. Mama ze. Sagala kuba murebesi. Manine chitone change. Saba system, nja kugondera mateka, zoku imba kwentegera, eyo ya kinti ya emu. Tendongo yango wana wange bufu njala, tute muzeyu, tute amazima. Chitufu, tusababu sabi systemu, tuja kugondera mateka. Tuliba wombe funyofi bane, tulina hechisa, ata tulina mpisa bane ya bayimbi, tuja kugondera mateka na iba nangi. Chiri bubi, wanafe bufe njala, wanafe bu candidate school fees zichatu buze, mubutu ufe ndongo moji, tatu kule, tuja gulila biche mina tugamba, all SOPs tuja zee, na yenga mlimutia, mjiaba lekoje mtu sake ngalo, mtu sena wokale, msembele, abo mkayembe, mkatikano, mje turuse tule, turuse wano, turuteko wano, nenga njaka lukusima, mikwano jange mwena abatisiza, kumulama golu na kuruwa jo, apana kombia, hiyo kombia, nedaba nanga uloza kwani, teri kuloza konti, nja kuloza kwa, thank you so much. Lero tulazewa. Tugenze kwa saidi ze mlinga, mlingo manyo, unga wakaita wa mafina wa mkata uniawo, hiyo nje tulazewa kwa, tugenze kwa mchala, mama mzungu, netata mzungu, no mwami yalete ebizibu mu famire eno omusisi wa chapati wayiswa. Mama mzungu ayebuza gamba banango omusajja ono antegekera ki? Kunte kamusepicha nfumba ndiye? Kunte mako mutwagunda ga? Kuntu sako bulabe chichi? Byebuza byebuza. Ye ansa jolino kumuwa. Iranga gamba makaga ntambule ngende. Nkole ntia yenze ntandikirewa. Newe buze byajja bitya. Sekuleseyo awo lwatuka. Mama mzungu ne tata mzungu bamaze miaka mingi nyo mbufumbo bwabwe wajogera kati tata mzungu bawe awezeze miaka 5 mu jobukuru je byasokera embera ze kisenge zali ngazirikiriya ngabuli chimu tututu buli chimu nga nga na ye emyaka 3 ejaddako nga mama mzee amazo kuzala omwana w'okusatu embera yatabukamu embera nechukamu nga tata mzungu afuse sasirimu bwejogera sasirimu oyinza obutakitegeera nga tata mzungu tachasobola kutwala ente nezinywa amazzi nezikuta. Tata mzungu nga tachasobola kutikula nsuwa ya amazzi ku mutwe gwa mama mzungu n'agiteeka ku ttaka. Tata mzungu nga bw'atandika okulima olubimbi lukoma wakati. Tata mzungu nga bw'atuuka okusala ekkubo akoma wakati. Kwegamba tata mzungu nga yafuuka sasirimu eri abatabaazi. Omukyalo n'agamba y'omwami wange kye kyamutuukako n'anoonya ku ddagala. Na mungu wako kudagala na ye mbeira nga tekulachi kechuka. Koo, ngabo banyobu tonde. Omchala tuka ikisera ngalaba tatuka. Nga tukuma wakati. Tata mzungu mkozi wa safari. Akolereyo, avuga bitrela, atuala mafuta, mubende, na itamina agende yo. Agende na kubiri na akomao, na kubiri na akomao. Katingabo manistani mzibu nyo. Mzungu wa tambla tambleyo, mzi trading center azizeblinga. Kuchapati yoko. Mwana mlezi wa iswa, msajja sisi kavubuka, msajja. Nga tata niko kutokota mama mzungu. Mama mzungu katatende walirwa. Nye sene nete mazi kongode. Nye suwa ya mazi te maji tikude. Nye tete zimbe de mazi. Mama! Ngabu omanya abachala. Abeira kechimu bulako. Agendo okula banga. Tata mzungu vyata tukiriza. Ate waiswa abituukiriza. Kwegamba balansa onebula. Na yete bali nga makaga musajja. Ensenene zaabwe balinako gye bazikongoleranga. Enunga za mukuto. Kati tata mzungu we yaddiranga olunaku olwokusatu ng'akomyewo yayongerezangako bwongereza n'akuba ekisasi ky'ekimu sajja watuna. Nafuuta munnange. Sitaani ono omubi bannanga obwenzi komera. Atu obwenzi bombe atika sitani kazibu nnyo kukamala okusulamu bizibu nga kadda wali nga kati kutu nnyo nga
kwa sekerera wali olwo gatata muzungu agamba mchala we nti munange mchala wange ndero ngina kenda ngina mubende na ye ngina kumala yo nakulumo nja kudda mangu mchala agamba kale kati olunaku olulumu mama muzungu yali ayagala alwe javane no mkuru olyo msisi wa chapati waiswa nage ngamuyita ngabo manyo obudde bugenderedde abakozi bayingide mbisenge babebe base bagaddewo ono nga yingiza kintu te mu kimpo woze kuba na abakozi tebakola ti tebamanya teyatwala mu kisenge kyabwe ekyabwe ngabafumbo omwami n'omukyala nedda mu kisenge kyabagenyi mwe baali ne wayiswa ensenene nga zikongolwa nga bazimanya nga bazisiika nga ziriibwa nange ebyembi nga binajja ngaani ono taata muzungu ng'abagwako mama muzungu yebuza tamanya ni yagulira taata muzungu tamanyi taata muzungu yabatuuka kacya talina kyamanyi kwegamba baamwekanga naye nga wali azinza emikono abatunuulidde kyeyakola taata muzungu mbu ng'agamba mulenzi yambala ngoyezo musajja yambala ngoyezo fuluma genda teyamukubako yadoli yadde okumuvuma yadde okumugoberera yadde ki ne wetwogerera kati waiswa wasikira chapati yateekawo omwana oba yeeyongerawa nze naawe mama muzungu ekkuba erigenda wabasika chapati tokyayagala kuyitawo kati waiswa omwaka mulamba omusajja tanyega mama muzungu nti oba ayombe oba amubuze lwaki waleeta omusajja mu nyumba oba amukube oba anyiige wabula buli kimu akituukiriza awaka naye ekyasa sirimu kyo kyasigala kigenda mu maaso ensende n'azimusaba n'azimusiikira ne bazikongola ye nga taata w'awaka emmere agigula buli kimu akikola safaali ze tezaakenderako omukazi mweraliikirivu agamba bannanga omusajja oli bwewagenda kumba mu bulago antuke awe yeebuliza bannange amakanga veemu nga sigalemu nkole ntya ye kubanga omusajja wange ne bwe namwetondere yamwetondera emirundi n'emirundi omusajja amugamba kimu ebyo bireke naawe byaggwa kati mwaka mulamba bw'obeera ggwe mama muzungu oyinza kumuwa magezi ki asibe enguguyi atambula agende oba agumirewo munnange alinde paka omusajja lwaninnyula namugamba munnange nkusonyiye kubanga omusajja tamugambangako kigambo nti oba munnange ensobi yiino oba okoze bubi tamulabangako ng'anyiize ali awo niyize ekiteeso kyo nkwagala nnyo mukama akumpeera omukisa